sikuwa umbiwa wanga bi ni wanga semuntu mugwanga ino mulimu amateeka akasobola okubonereza omuntu oyo ate kirina mu mateeka kati omuntu okuya ndaba nga sikyamagezi okujjamu omuntu information okwagala okumwogeza ebintu byayogedde nga okozesa kutulugunya emirundi n'emirundi toyinzana kufuna kyoyagala kubanga abantu abamu befulikira ne bajiika ne bagani kati nga bamaze n'abantu bakulu sijja akumbulira kyayagala so singa amukutte bulungi osanga yakakubulidde kyoyagala yali omukyayina gwe baatemako ebikono alekerawo okubeera omulokola n'abagamba nti nabadde n'emikono gye nga ndi mulokola kati siina na mikono kugitemyeko kati nayongedde okubeera omukamba okusinga lulo kuba kati siina na kyakkola ne bamutemako amagulu agati li nalina emikono emugitemu ne mutemako erigeni kakati kati nayongedde kuba mukambwe akyali mulamu talina mikono na magulu yafuuka hero yafuuka naggwano mu kukkiriza. Oyo ye Dr. Sserwadda ng'ayongera okutegeeza.